Abatuuze ku kyalo Bukasa mu Galuzi zooni Namuwongo kye baweddeko oluvannyuma lw'okufiirwa mu nnabwe wabula nga bwe balina okumuziika watundibwa dda. Ekisinze okunyiiza abatuuze kwe kuba nti n'ekiggya kyazimbibwako dda ebbaala n'ekifo awazanyibwa puulu. Ettaka lino lyali lya mugenzi Zefania Kapere eyalirekera mutabani we Stone Muyingo okulikuuma kyokka naye bwe yafa neyirekerwa mutabani we Musika Jumbe eyalitunda okulimalawo n'atwaliramu n'amaalo ga bajjajjabe. Basinga abagambye nti obuzibu obumutunza ajja wafube wakuba yabeeranga yekka n'atabeerako ne banne. Kati nkubuuza bwe yazifuna yabajjawo oba babazimbyeko omuntu yafa ngaenani mukyalo kino kyonna nebamutayako bubwe eyo ngaate bagitekawo nga bamulaba ate nga abantu bonna bali ku kuyika ttaano bayimiridde okwoyo kubaziikawo naye bakolaki bamutayako bubwe ne bwanaaba afudde omulala oba wanaabeerawo kayumba ngaako tugenda kamenya tusimewo kubanga fe tumanyi nti bino bijja tosobola kugimenyawo waswa leka kutumba nawe oba mulyango wetusobola kugimenyawo leka kutumba nawe Abatuuze balumiriza nti olukwe lw'okutunda ettaka lino omusika yali mu ne ssentebe w'ekyalo Kisozi Francis ng'ono ye abyegaanye. Kati abantu abo ebiseera ebisinga bajja n'endagaano ezo nga baagala okugenda okwewola mu bank nga beetaaga okukozesa endagaano zaabwe n'olwekyo nga LOC obayamba n'obateerako emikono. Obuzibu obuvudde ku muzzukulu Charles Tomusange okufeera bwe batuusizza omulambo ne basoberwa okumuziika ng'ekiggya kyetooloddwa mayumba. Abakungu bazibeekumyemu ogutaaka ne basooka menya ebbaala nga bwe babadde baagala okuziika omugenzi era ng'eno bagirese ku ttaka. Bwe bavudde awo boolekedde okuliira na kaabuyonjo ne batandika okusima kyokka nga nawo entaana kyenkana omugenzi bamuziise bwe baziika edda. Obwedda basimanga abatuuze balangira omusika okutunda ekifo kyonna era ono nga ye olwabitegedde n'amalamu omusobe. Twagala ono omusajja akanga vulu amawulire bagatwale eno ensonga kyemutundisa ebiggya n'ateko ebigundi abagenzi abakubira bidongo okuziika wano okuziika bwe kutuuse wabaddewo omwana wa waka alinyiddwako bwe bayiise omuzimu ababaddewo ne bamwanguyira okumusiiga eddagala era oluvannyuma okuziika ne kugenda mu maaso. Mulinnya lya Yesu tetulina budde na kusaaga sabukusetaaliyakuleaaleeriuliaeyesuokusiaiza omugenzi aziikiddwa mu ntaana etazimbiddwa ate ne bongera okusima akanya kala mu ntaana olw'okuba tassiddwa mu ssanduuke. Dennis Kambogo ne Decent Segujja be basikidde gula ino Crop Kede TV.